Omulamuzi Lawrence Kidudu ye yalagidde akulira ebyokulonda e Kalungu Jacqueline Mburamahindo okulabikako mu kkooti eno n'obusanduuku buna okuva mu bifo bina ebironderwamu era nga ku bino kuliko Namasavu, Yesu Akwagala, Bugomola ne Kalumaga ku kitawuluzi. Zirina bakandidati basatu nga balina declaration forms ze baafuna ku senta mu mpapula zezimu okitegeera ekyokubiri ezempapula bano.